Omuyimbi John Blaq asimattuse okuttibwa bw'abadde agenze ku kivulu kye e Luweero. Kino kiddiridde abantu bazze okubanga ayimbira okumuggulako olutalo waneno nga batandise n'okukanyuga amacupa. Kati neera tagendedde awo, abamu balabiddwako nga bamuyisaamu empi oluvannyuma lw'okubanga baabadde basuubira omuyimbi Gravity omutujju okujja okubayimbira okwepiica okwepiica n'atajja mu kupiica n'asindika John Blaq. Ng'era akatambi bw'ogenda okukalabako obulungi ennyo kubanga tugenda kateekawo waneeno nammwe mukeerabireko ku biki ebyagenze mu maaso. Olw'okuba nti akatambi kaneeno kalimu nnyo ebintu ebimenya amateeka, tugenda kubanga tuka editinga parts ezimu tubende nga tuzijjamu tuleme kubanga tukwatibwa amateeka agafuga omukutu guneeno. Mukijjukire nti emikutu gino gyonna gibeerako amateeka, bw'omenya erimu ku eryo etteeka munnange omukutu oyinza obutagusigaza. Wabula nga kibi nnyo eri omuvubuka John Blaq, simanyi oba ebintu we biti mu ggwanga lyaffe Uganda binaakoma. Mujjukire ku kivulu ekibaddeyo ekya mwana mulenzi Alien Skin wuwuwu munnange omuyimbi Big Eye baamukkako ne bamukanyugira obucupa ate era tebaakoma okwo. Munnange bwe yava ku stage okuyimba n'alabibwako ku backstage nga bali mu mukba ebikonde nga bamugamba weefuula otyo owakabi, abantu baakukoowa tukuyambe na buyambi okuwa stage. Bawagizi be baakikola wabula si bayimbi banne. Kati nno era kyekituuse ku mwami ono John Blaq. Yenze Sheila Adeta asubscribinga ku YouTube channel eno, jangu ku Instagram onfollowing ekozesa Sheila Adeta page. Eri mmwe mwenna abaagala okunkubirako ng'olina ky'oyagala okunneebuuzako, oyagala kukansolinga, kugayidinga, weetaga obuyambi obw'enjawulo, jangu onfollowing ku Instagram nkozesa Sheila Adeta page, ensangayo ku TikTok nkozesa Sheila Adeta page, wabula ngate ne ku Facebook nkozesa Sheila Adeta page, ku YouTube nkozesa Sheila Adeta page. For subscribing ku YouTube channel eno, kwata ku notification bell buli katambi kona katutwekayo kabirenga kakutukako video zirabe, okomentinge okusinzita ku kicho olabye n'okuwabula otuwabule n'otusomesa otusomese. Ng'ate eri emikutu egisigadde emirala nyiga follow kyekyokka ekirina okukolebwa. Katugendeko mu katambi ka John Blaq nga bino byonna byonna bigenda mu maaso ate era tubeere nga tukomawo. Sigenda kuvaawo mbadde nteesa buteesa. Management wegamba tikayinja kamudange ndi mukozi. Omuyimbi ajjali mukubo ate gwe wogasigaekwatenze nga nange ndi mukozi bukozi ngamwe mwana nange nkyampala nange omuntu. Mbadde mbasaba nammwe muli mwina obusungu lwa nsonga obudde bugenze mwasasudde, naye ate tekiba kirungi okubekayinja kamulabite ecupa ate nga nange ndi mukozi bukozi. Wakati waliwo akasusa ecupa waliwo akasusa ecupa ekuta omukono. Mbadde nsaba tekikola, mbasaba busaba emirembe
inga kana katambi ukayimiride ku ba celebrities boka sigenda kwera bila munange kuogera ku bifananye ebibadde bitambula ebya mwana mulenzi ngali ne mama we ngamba alien skin ebifananye ebyo buli muntu yenna omuna Uganda na dalanga ina kulinya omuli ba celebs munange babadde basanyukide eje fananye kino eranga buli muntu yalabiddwa ko nga akitadde ku mukutu gwe ogwa page ye nga a celebrating a love omwana mulenzi alien skin jaina eri mama we abasinga ekifananyi kinene mwakirabye nange nakirabye muli nengamba ku mutima banange singa mama wange abaddewo singa abaddewo ne mukwatako kale nenkolako ku kyejo nembeerako naye nange ne mwagala nga bwe mba nfunyeyo omutwalo ne muwake 15 nga nange muli nsuubira anasanyuka nga nange ndowooza muli anampa ku ssaala ekifananyi kinene mwana mulenzi kye yatadde kyabuutikidde omukutu gwa internet gwonna era abantu bangi baalabiddwako nga nabo bagifudde Mother's Day oli atadde obutensi kifaananyi ekyalabise obulungi ng'ali ne maama we n'abayina bamaama bonna ne bavayo ne bagifuula competition okubanga bateekayo ekifaananyi ate nga it's a very beautiful feeling okuba ne maama ng'omwagala akulowoozaako omulowoozaako trust me wano wenneebuuliza abazadde imwe abakeera ku makya ne mujjamu embuto z'abaana bammwe nenneebuuza abazadde abakeera ku makya ne mukwata abaana bammwe ne mubasuula mu ttooyi imwe abakeera ku makya abazadde ne musosola mu baana bammwe nga mazima ddala tomanyi mwana wo kyagenda kufuuka enkya oba kyagenda kubeera omwana oyo gw'otayagala gw'ososola gw'olowooza nti aine emikisa emibi tasaana kwagalibwa omanyi ekintu obali ekkubo erigenda okutuusa ku bulamu obulungi bw'oyagala omanyi ekintu oba omwana oyo mu baana bali abangi bonna b'ozadde ye yagenda okubeerawo yagenda okutegeera ebintu ebyo tubirabyeko abazadde muzadde abaana bangi nnyo naye abaana bo bonna ne bakwerabira abaana bo bonna ne bakwerabira oba mu baana bonna b'olina n'ofunamu omwana ogwo akutegeera abazadde mwejigo okwagala abaana bammwe yadde muli mu mbeera mbi abaana bammwe mubaagale mubawe omukwano nabo bajja kubawa nga alien skin bwe yakoze ekifaananyi ekyo tugenda kiteekawo waneeno mwongere mu kirabe wabula ng'ate tetukomye ku kifaananyi kyokka mukimanyi nti nno Segirinya Muhammad baamuta ye okuva lwe baamuta Segirinya Muhammad yazikiramu ku ebyo bye yali angajja ayogera oba yeeyongera bukambwe nkimanyi nammwe mukyebuuza Segirinya Muhammad yabeera mu kkomera okumala emyaka munnange n'amala n'ateebwa n'akomawo nga mulwadde muye n'agenda ku kitanda ne bamujjanjaba naye olwawola Segirinya Muhammad ate yatabuka alinga eyalumwa enjuki kati nno olunaku olwaliro avuddeyo n'akola akatambi akatambi k'engendo baterawo waneeno kalimu okusesa kalimu ebyewuunyisa nawe ogenda muwulirako ogambe naye omusajja ono oba yabaaki katugendeko mu katambi ka Segirinya Muhammad ate era tubeere nga tukomawo ekyennyanja kyansesema naye oluvannyuma lw'ekyennyanja okusesema ate kati ndi mukambwe ennyo okusinga nga bwe nali Oweekitiibwa Pulezidenti ofiiriddwa nnyo omusajja wo Kato Lubwama Kato Lubwama ono abadde musajja nga asaagasaaga nze bwe nawangula akalulu abamawulire bamutuukira nga nti wayi gwe towangudde naye Segirinya wangudde naga Segirinya nandeka kwe gamba olengera bambi abadde tanyina akottako nga musajja njagala n'olwekyo kitalo nnyo ekya Kato Lubwama naye nga Pulezidenti kyenjagala okutegeeza ebyobulamu mu ggwanga lyaffe Uganda bifudde nnyo olwaleero Kato Lubwama ono bwe nali mu kkomera nga mpulira nti mulwadde nga Katonda yandinsaasidde n'enkomawo ebweru n'entwala Kato mu ddwaliro lyaffe eryakawempe North Hospital kubanga eddwaliro eryo lye natandika gyali yatuuka ku levo ng'omuntu bw'agende mu America bakumbuuza where are you from nti Uganda nayo mu kawempe North Hospital ogudde we nti UK nayo mu kawempe North Hospital nga kyennoonya abantu balekerawo okulinnyanyanya ogenda ebweru nga obujjanjabi erina kufunira wano n'olwekitiibwa Pulezidenti ngenda ova mu kkomera ng'eddwaliro gavumenti eriggadde n'olwekyo kinnumya nnyo nti Kato sisobodde kumujjanjabirako mu ddwaliro eryo naye katusabe omwoyo gw'omugenzi omukama Katonda agulamuze ekisa ebyamusobako mungu abe nga amusaasira ssaabasajja Kabaka Buganda wangaali Yoyo no Honorable Segirinya Muhammad ye kingi wa bakadama anti yatugamba
tetubadda mu kubayita bakadama tubayite ba queens atenga na yeye king tuchijukira nti okuvalwa yakomawo abadde arwana nnyo okulaba intino abakozi abakolera ebulaya nadala abaana abobuwala mufuna obwenkanya wanonga yataddewo n'okukayana okwenjawulo n'agamba yo kicyoki abaana mu bakkirize babeere n'ebitambulizo byabwe twetaaga tuddemu tutunule mu ndagaano gye mwakola edda wabula ng'ate nze nganze kiba kyendowooza nti tekisoboka endagaano yasayiningibwa buto n'eweerezebwa era ebyalimu mu ndagaano bano bye bagenda okugoberera era ye kiyavumiridde n'agamba mwakola bubi endagaano eyo okugisaako omukono nga temumaze bateekako pressure eraga nti ebintu bibakola abaana baffe betubawa bituluma era bitunyigiriza bwe banaagenda mu maaso nga batta abo betubawa okukolera ife tugenda kusigaza ki gye bakoma okukola obutemu nga buneeno kitiisa abalala abaagala okujja okubeegatako era n'agamba kontrakiti eyo tebandigisayininze bandigirese kampaniz ezaali zasayininga edda ne zisigala nga zitwala abaana mpaka nabo kontrakiti zezo kampani we ziggwako ne basigala atlist nga tebalina mirimu era n'ategeeza n'agamba omulimu gw'okukola e Bulaaya si mulimu mubi wabula gusaana kulongoosebwa of which nga it's 100% right omulimu gw'okukola e Bulaaya gwetaaga kulongoosebwa ate nnyo bagulongoose for the better bagulongoosereze ddala bajje mu buli kakubuli kantu konna konna akasattira ensi ezisinga zaalongoosa omulimu guno ky'ova olaba bono obwenkanya bayina naye ffe abafirika ebyaffe bikyagaanye lwa nsonga twerowoozaako ffekka abakulembeze beerowoozaako bokka bokka sita gavumenti yeno eyoola ssente n'ebabwanga bo basirika naye mulimu ensi ezikolerera abantu baazo nga bo tebafuddeeyo kwekuusa wabula nga baagala ensi etambulenga bweyina okutambula kyekyo nno Ssegirinnya Muhammad kye yabadde ayogerako ennaku zino zonna abeera ku layivu ng'akubiriza mmwe mwenna mwenna bankuba kyeyo naddala abaana ab'obuwala okubawa protective measures batyo musobola okwekuuma nga muli eno e Bulaaya na biki bye musobola okukola waawe musobola okuddukira era n'abagamba mumuweemu akabanga katono nnyo agira afuna abantu abo abamukkiririzaamu abantu abo abamwagala abalumirirwa eddembe ly'abannayuganda agira abakunganya boogere ku zino ensonga bwe banaamala okukkiriziganya ensonga zino bazireete era basabe gavumenti ebeere nga ezitunulamu era n'agamba nti nno omusaala gwammwe gubeere nga gwongezebwa guve ku bwo obusente obutonotono kuba tebugasa mufune n'ennaku zammwe ez'okuwummula kubanga mu kontrakiti mweziri nga mukama wo atakkiriziganya n'olwo olunaku eggoddufuna agenda kubanga alusasulira of course nga kiba kituufu kammanye ki ky'olowooza ku katambi kano k'enkozi olunaku olwaleero nga ggwe ya subscribinga bw'oba obutambi buno bukunyumira tukusaba okola ekintu kimu subscribinga kwata ku notification bell video zirabe commentinga gwa neetaaga okwogera nange ng'oyagala kunkubira enkikuddiramu ogenda kweyambisa omukutu ogwa Instagram is the easiest way nti ngubeerako ate eva kubeera open nti gukkiriza okkubibwako amasimu you can call anytime you want as long as ng'ebintu by'ongamba birimu amakulu kuba nja kubanga enkukwata infollowinga okube aneetaaga okwogera nange ku TikTok inbox yange eva ebeera open wabula ng'ate kyannaku nnyo okulanga kino nti ku Facebook sifunirako message era sigenda kubanga nziraba wabula ng'ate tubasaba atasubscribinga twegatteko yeno chance gy'oyina nti nno omukisa gukyaliwo ogwesubscribinga okukwata ku notification bell buli video olemenga kubanga ekuyitako embagala nnyo.